okwekwekera kwekerera toyagala lwamiti ate omwefula n'omuwaana waana naye nga mutima gati embwa eyo singa eva nze sikikola ekyo bwe mba sikwagala ma njagala ofe njagala ofe kubanga tetunjagala nange sikwagala naamwe onjagaliza kufa nange sikwagala munnange oba ofa siina kyennumwa That is Uncle Kato Lwama for you. Simanyi lwaki tumuyita Uncle Kato waneno. Naye nga yankuziza abaana benkuziza bangi. Yetuwangaddemu. Nga Uncle waffe. Walo ne benkuziza naye ono yefuula mbundika Uncle we naye. Ono Amida. Amida. Asenga Amida. Naye ampita Uncle Kato. Naye ate emyaka nga ndaba giringa gyegimu. Musingako. Uncle Kato. Nawe abeera uncle. Ya tuyisanga bana. Walowa omanye Amida weyini. Kato ya tuyisanga bana. Eyina emyaka nga abiri nga mwetaana yali mulungi. She was too beautiful. And she's still beautiful. Yeah, she's beautiful. Nga mulungi nga ayina figure sigirabangako na muntu. Abantu babiri balina abaali abalungi ennyo mulwakuba baakaddiwa. Mariam Mundagire na Amida baali balungi. Baali balungi. Nga bakutambuza toteredde. Nga sibalinaamu nno interest. Munaye saafunako interest. Weki ya Amida saalina interest. Mukama mulungi. Ku ngeri gye walina. Yali kansala e Makindye awo. N'olw'olukiiko lwe nagenda mu bannange Amida ng'anyiira ku kamala. Naye Mukama Katonda bwatyo akyamuwadde obulamu atubeezizaawo. Naye njagala n'okubika bannaye. Mukwano gwange Kafumbe Kafumbe kwe twasoma naye ku Nabagereka Primary School. Taata we yafudde Kinobe manager we Express. Tuulumiddwa nnyo. Kinobe wange yafudde. These are the people abatukuzizza abatubeezizaawo. Kubanga wadde mu Express kati ate waliwo kyaliwo abantu kye bafa ekirala bafa COVID kyannaku nnyo omwoyo gw'omugenzi mukama agusaasire n'abalala bonna bonna bannange mikwano gyange abafiiriddwa bangi Kayondo n'owa Kasiita tufuddeko kibi nnyo tukufiirwako abantu bafu ate abantu kati abakulukulu nabaabo batandise okuvunaanyizibwa simanyi lwaki naye nga tusabe mukama ayongere otusaasira naffe okuba nga twekuuma senga Hamida tubuuzeeko bannaye tonatubuuzaako abalabi baffe mbalamusiza nnyo leero ne bwesaaniriza ndina omulungi wammwe omwagalwa w'abangi Uncle Kato honorable n'ebirala naye nga mbalamusiza nembeebaza emirimu gyonna gye mutuukisaako engalo kyetwagala obakakasa ddala obulwadde gye buli naye tulina okwekuuma wekuumya otya nnyo ebintu ebibuguma toganya kukolola oba ssenyiga ebyo byonna nnywa ebibugumya nnyo ebintu ebijja eminyira nga bw'ogamba ebintu ebiseerera mu mubiri gwo abantu abalabi baffe mu binywe ate mutandike okubeera nga muyina enkola ennungi eyawamu nti amazzi aganaaba mu ngalo tunaaba mu ngalo olw'akawuka ka ssenyiga olw'akawuka obuwuka obulala obunajja okwetabulamu kuba tukimanyi nti buli muntu abadde n'olumba olumuluma ng'alina ebimuluma ebirwadde bye oluusi nga yaggwayo dda naye olwaleero nga Uncle Kato bw'ayogedde olumba olutta luli olu lumu buli atta bamuteeka ku nnamba ya luli kyetutamanyi naye naffe ate n'abasawo mweyongere okwekuuma n'okwesabira kuba buli lumbe tulina okugendayo n'ebyogerwa ku basawo bingi bikuma obukambwe naye tusaba buli muntu abeere wa kisa ku muntu munne ekyo kye nsabira abantu mwenna mwenna mwebeerere wa kisa abalina ebizibu abafumbo ngala bulijjo bwe mbagamba osobola okujja abajja wali enalumunye distance ebeerawo wali wala abali awo okumpi temwawukana temulwana temwekola kitoga nti oba mwami wange alwadde COVID kamuddukeko nziruke ku baana oba ngaayedduseeko n'olwekyo ebyo bye byange mbalamusizza nnyo mpozi waliwo ekintu ekirala Amida kyensuubira nti bannayuganda temutya COVID kyekiri mu kutta abantu kutya COVID ye ssenyiga mukambwe naye era ku kintu kyonna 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 ekikambwe nga bwe mwalwanyisa siriimu bwe mulina okuyimirira kubanga ffe twakula bubi twakubira mu mulembe nga siriimu avudde e Masaka eyo yali avudde e Buddu eyo e Tanzania najja wano abantu bokka
abaguma ne bamira aravizi be basigalawo nga balamu naye nga mu kusooka era covid nga gw'omulaba abantu babagamba nga eddagala bagamba nabasooka ne batugamba obulwadde tebuliiko ddagala kati awo nga ne siriimu siriimu n'atuluma awo yaluma wulidde amajjako enviiri akola atya akola atya abantu nebagenda nga bayiya aravizi ne zibeerawo abantu babeerawo naye ne ku mulundi guno kati watekeddwa ate nze ekiwenda kyenjagala okukulira abantu bagume tubeere bagumu ne bannaffe bwe bakwatibwa obulwadde tuleme kubagoola kubanga babala ne bawona anti ate oluusi ankokato waliwo abalwala baneno ne batatugamba ne batoogera nedda nti kwekutya anti kwekutya kakati olaba bagamba akawuka bagamba twesabise naye ng'ajjagala okutegeeza ku siriimu twagenda okucekinga amalwaliro gonna agali ekaliisizeeyo nga babawa bino ebiweke ebyebakolanga nga sooda nga byebawa abantu kati ne tukizuula nze nange akaadi gye nina mu ngalo yange gye nali nkutteko yankokato gy'ayogedde nagenda nga njoyininga abantu abayiya wamu ne beesuula ne mbabulira ku siriimu ne mbagaa nannyini maka alye bulungi wadde obulwadde gye buli naye gwe erya bulungi akawuka kano kalye ku kingi ovakedo mwewe wewe nasooka natta ekyalo kiramba kati yekyotera abantu bagamba nti babasindikiddebawitanga namutegoti mutego babasindikidde omutego kati ngoyinza okulaba ennyumba nga kumi ku kyalo nga bannanyini baazo bonna baafa nga baafa siriimu nga basigalawo abaana kati abantu b'e Masaka eyo baateekangako ki emisaalaba emimyufu kuba siriimu kyali kizibu okutegeera nti abakwatirwa mu bwenzi kubana wano era eki kyatubulamu ye covid okubaako n'akatono ke tuyiga naye wali omuntu omu yalinga asobola okuba omusajja omu n'ayagala abantu ku kyalo n'abalala ne beeyagala n'abatabani ne beeyagala siriimu bwate bwe yayera kati nga kino ekya covid kati abali mu kufa balwadde naye baatya nnyo batya nnyo ekisusse tugamba abantu abatulaba abawagaaffe mugume nnyo kati nanze yakalwala ku ndwadde nyingi nenfuna sajjale nyingi ekimu ku kintu ekikufuula ow'amaanyi bugumu eno sajjale gye nasembayo okufuna eno ate naguma nempitirira kuba okusalaasala ebyenda byonna ne babisala bakuteeka sitepuli okuva eno paka eri wansi kansa kati abantu batono nnyo abawona bantu batono nnyo abagamba nti kansa yannumye yaddeyo mu stage ezitandika n'empona ate kati abantu kugamba covid tumufudde nga kansa kubanga kansa ayina ekizibu omuntu nga talina kutegeera nti ayina kansa alivinga bulungi nnyo obulamu bwe naye kasita bagamba nti nesiriimu obwongosinga bagamba nti ka covid ekyo kato kyekiri mu kulya abantu abantu baffe mubeere nga mumanya nti senyiga tolina kuba naye ate n'ebintu byemuli ewaka biddeku oganiki okusiika kube kutono nnyo musobole okufuna supu gwe muwuuta nga mungi ate muteekemu otunnyo oluusi ofuneko omunnyo omuka mugumbe ngaabagumira nga musenya mulabe nga gugoogola wali munda twerwanirire tuyimirire ng'abazira temunafuwa kubanga tekati siri mu anko kato tewali amanyi covid bwakwata kubanga ojja kusanga nga covid okuva mwezi mwaka guli omwezi gw'ekkumi senyiga bwe yatulumira ennyennyennyo yakola buli kyonna kye tutamanyi nga buli muntu yafuna omanyi waliwo abantu abakwatibwa siriimu nga tuli mumyaka gyegimu naye bakabeera ne siriimu emyaka 29 nemyaka 3 mu myezi mukanga nga bamugamba nti gundi oyina siriimu naye ati ne bagamba nti oyina siriimu am 51 ati siriimu newabanga wakunnuma nnyo ne bwannumira emyaka 2 siyina ttabu ddagala weeriri naye omutima oyina okugumya oyina okugumya omutima n'ogumya omutima n'oyingira mu kintu n'omanya nti ekintu kino kyazze tekikyaddayo
tugenda kubeera nakyo ebbanga lyonna erisinga okubeera ekirungi kya COVID nno ye ataawona waliwo chance yoko tewali ne sirimu afuuka awonye kubanga babadde basirimu bebasinga abeeyita abalamu abalwadde batusinga okulabika obulungi kati ate waliwo ekirala ne research njagala kumukolako abasoma asawo baayitubuulidde mwai waliwo ekisirani mu bizibu abalwadde basirimu simanyi oba COVID ate abayisa atya kuba this is a virus waizo kubanga ataba bela kuwala vizi uizo basanga nga immune system ebera wagulu nga tabata wanyi akati nga abalwadde basirimu nga bali bulungi okusinga abalwadde kyebabeerera oluusi n'ekintu kimu kuba bwe tutandika kusirimu emabega yonna okulwana nze nabeerako ndoozi ebintu nga bibiri ggwanga lyonna nalibona kwekyo ekyobulwadde naye abalwadde balina empeke gye bamira erimu vitamins nnyingi naddala ddi abantu gye beetaaga gye tubagamba mweyanikeko kasana ARVs zonna vitamini ennungi bazifuna ng'ate empime mu bipima ebituufu ffe ze tutafuna abatambula abali wano kati olwo n'olwekyo nti oyinza okusanga nga booka COVID bekabakwata bo bangu baakuwonya ati immunity ebeera waggulu bana abalala tebali naye kati gwe oli nnomo teweefaako ku immunity yo byosanga byolya tolinayo na food supplements ezikuwongerako ku immunity yo ekuliki immunity boosters olya bintu byoli mulamu naye kati bali engeri gye baba balwadde baba balya emmere eyongera immunity mu mubiri kati tolaba abantu omulondo gulimu a lot of zinc. Mulondo mulungi waliwo ensinga oba Korea. Kitegeeza ne kugundi ono. Oba South Korea oba North Korea oba South Korea. Bagulyanga mmere. Oba South Korea oba North Korea. Kunsezemu bagulyanga mmere baguteekako ne mukagabana mwenna ne mugulyanga mmere. Ata abomulondo nawo mugenda bafunisa sente kabaganga. Baba bazifuna. Mulimu zinc. Nebiyo. Wow. Nebiyo byensujjo era byetubigamba n'abasajja nti mubiteme mutemeteme ensujjo. Amanyi zinka, amanyi g'ekisajja. Amanyi g'ekisajja zinka. Amanyi g'ekisajja. Kuba omulondo nze nkumanyi walala. Gula amanyi g'ekisajja. Mulimu zinki naye ate abantu baguliira kamwa kuwunya bulungi. Naye aba bw'osanga agulya alowooza nti manyi g'ekisajja naye tajja gafunanga bw'agulya. Okay, bannange bingi ebyokuyiga kugambye. Ebyokuyiga byo tulina bingi era obwedda tulina mu kuyiga mu break zonna zonna tuyiga omwami n'omukyala banene bampi omwami Honorable Katol Wama ne Senga Hamida balina bingi ebyokubayigirako there is a lot they always tell us a lot owulira ekipya kwegamba naye nga olunaku olwaleero tulina omulamwa gwe tugenda okuba nga tutambulirako nsaba tugende ku mulamwa obudde bwo bukyali ku saidi yaffe ku nsonga ya Peter Ssematimba Honorable simanyi lwaki naye nga mu kutunula okwange kyemaze olaba like what I analyzed ku nsonga zonna nga bwe zigenda maaso eri boogera kino eri media house eri eyogera kino abajajinze omuwala abamujajinze Peter abamujajinze naye nga kiki ekivaako abawala banenu betuletanga abakozi okuyambako ewaka okumaliriza te nebabeera nga ba endize app nga bebasenera kati abantu kyebalina okutegeera nti abakazi bonna bawusigala ekyo kituufu all women are customers sikutegedde ako nyabo njagala otegeere hawusigala oweeka bikiri yakola gwe byotokola House girl ayoze engoye naawe oyoze ezizo kujjako ng'oli kikazi kisirusiru bino ebikazi ebisirusiru ebikwata empale ennika zaabyo ne bizisuulira ba house girl babiyoolezi n'ebikazi ebyo ebisirusiru gyebiri mu ggwanga mwebiri ate kati bizze nnyo mu generation yammwe kaakati ekyo ne kibeera waawo kaakati olw'okuba nti abantu bonna abantu besooka twebuuze abantu bava ku ki okwagala ba house girl abasajja abo bwe mulaba babeera mu mayumba omwo naye nga bano bambidde baba tokyalinga abakyala b'ewaka baba tokyalinga mu byonna
Nay of all people erogenze na ati kati nze mwatu gomayito mayinti abasajja abasinga abasajja abafumbo tebabira bela nyone bigurupu nti babi bino bigurupu bigenze bagenda genda kuenda gwalu walu okala babina na batabina na babina na batabina kati omukaza omusajja abeerawo omuwala ya muwacha ya muwabuli kantu konna ya mulabirira. There is what we call kia abasajja je baagala okuba wange nti ono mukazi wange omanya abakazi kye batamanyi nti n'okutuula n'obutuuzi ne mukazi wo nga owiira omwagala mukazi wo ng'akola service ennungi akolako service ennungi kakati ebyo bibeera wawo ekyokubiri abantu bagenda bavumaavuma bawusigala bawusigalo batama biki biki byatama biki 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 naye nga bawusigalo bw'obatunuulira mu birungo nga basingasinga mukazi wo mu birungo bitya ebirungo byennyini ebyokufumba sa ate byokufumba bitya gwe tutewali birungo bikukola nga tugwe tolina birungo bikukola buli mukazi alina ebirungo ebimukola leero olyo n'atuuka mu sekisi sexuwe bye mbadde njogerako nga sexuwe ebirungo mukazi wo tiyamufuna ate yeepanka okufa ate abo abaasoma balina olugezigezi tebamanyi sexi naye balina olugezigezi luyitirivu owulidde ate tebaagala kuyii tebaagala kumanya bipya kakati tebavumbula tebalina kintu kyonna hausigaalo olw'okuba nti abakazi abasinga bava mu bwahausigaalo ne bafuna obufumbo ye abeera buli kaseera aba akola ki avumbula kati kino ekintu kya sematimba bannange sekisi taliiko language era taliiko myaka taliiko kiki taliiko kiki no kintu kirala katonda naffe tetumanyi bwe kifaanana kuba toyinza nakunnyonnyola baddambuuza amida wali nga tuli wano nga tubali tunakujja ku programu wano nga mubuuza ti niye amida abakazi bawulira batya nga balina abasajja mukikolwa mu bikolwa mu mbeera zonna kati ekyo ekintu buli omu akinyumirwa guwe Amida ina bwanyumirwa sekisiwe. Ate nzidange ina bwanyumirwa wangu. Nawe ina bwanyumirwa ki? Kati sema timba. Babanga ya imu bo wadomu. Ina bo wadomu. Kazi uwa vila mu Amerika. Kati wadomu suwi ambu ya jana na siga kumuwala. Ache sema timba na yeya chisusa. Okay, omwala. Seks tebili ya mseksi. Chenja gara kukule mu. Seks tebili mkususa. Temuli mkususa. Chovora la vita elintu biye kisiri. Omwana aliwa. Temuli mu kintu chama desu. Ayamba kumirimu. Katika amba bulile. Katolwa lero kamba bulile. Echine chintu nze wenjogera munchi awa. Mundaba mwe bituli. Na ye mbuli daba chala mwena. Buli alaga jari robu fumbo we. Nga kato bwe yasoose anko kato nti buli mukazi ameidi buli mukazi alaga jalira obufumbo bwe wale bintu batatubulira omukumwagala mukazi we yaliwo ekitegeza mukasema tinda yamulaga jalira abera mu America eh yamulaga jalira kati kisema tima bagamba nti yalwala ki kati gwe yabeerewo maka mulamba nga talina muntu gwa abusanyusiza bakubuuza omanyi okujjako okujja ogwo obujoozi yate Amida obantu tebakitegeeranga abakazi mwali mutudde okumanya tufiringa tutyanga twagala okwagala okukola sexy twagala tumanye nani tufiringa tutya how do you feel godi oli mukozi munafe yabadde atugamba nti ekintu kibeera uncontrollable it is ekintu tetusobola kukontrolinga kiri mu butonde bwa Katonda Katonda yatutonda nze saagala nga sitonde bwangako njagala okukola sexy era sekisi simwagala nnyo naye ngera ne mpulira omubiri gwange nga gukyuse obwongo omutima byanjawulo nobyonna bituninze nga bigamba njyagala omuwala oyo omutima gutuuka naawe n'owulira ng'oyagala kwagala muntu kati anko kati ekitegeeza nti n'omukyala ne bwe yandibaddewo era yandibadde abeeraate omukyala yalikakanyiza baawe banneekamba buulire kino tukyogera lwakuba tulina emitima emibi ate atakikolangako yabakuba munne ejjinja abasajja bakola ebintu bingi munsi lwakuba nti kano akawala kasiru omuwala ono ayisiŋŋanya n'omukisa gwe kato
Echo mwala chakola kubaito kuisinganya n'omukisa. Okwasa bino ebyama nti ate tabyasiza kuba bamwagala n'afuna olubuto n'azaala n'omwana yabuulira. Ate generation yamwe ya etusubira. Yabuulira ani. Era generation ya Mamida kye muba mubeera ali kuba gw'okola programu eno bwe wakuna. Mugamba abawala si buli kintu kyonna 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 ekikutuukako mwafeya nti ogenda kukinyumya. Fwe abawala mmwe mututamye. Omuntu nabera nga yako mubadde babiri muli mu kisenge bantu babiri tekayogererawo uri tekokanga ofufu kanyumirwa sina kunyumirwa munyumirwa kasiru busiru ati omwana oyo bwamala okubeera mu simu kuvutse kugamba lwa bubi naye abakuwadde amagezi bakutomeza ddala mu butuufu njagala tuyimirire ne bwemba nzamida nga bawo yesematimba kibi kye kirimu Kunonya je tunonya abasajja ng'empiso. Ate gamba n'okugamba. Kati bw'oyinza okubeera ng'oli wano. Naye nga weegomba kati olubwama nga tomanyi. Naye nga waliwo nga olinze nti olunaku kati olubwama lwalingambako bw'ati. Ngenda kukola ki? Kugenderawo. Ngenda kugenderawo. Kati ono omuwala twebuuze obuzibu buvaawa. Shaka waliwo obutaka. Oli agamba nti ayagala omwana we. Omwana omukazi agamba nti mugamba wa myaka 10. Omwana wa bbanga ki miezi 10. Myaka 10. Omwana wa myaka 10 tasobola kwerabira maama we. Oba okigulira. Obawo nga gambye amutwale mu life ennungi ddala ofiirwaki. Omusajja alina obutuuze mu America. Alina obutuuze mu America. Ayagala kutwala omwana we asome n'abaana be eri mu America. Batendo baani. Abonabona bonna. Ate kati mu lw'ekyango kyango n'olw'epanko panko lwa Ssematimba. Tayagala baana be basomere wano. Kati gwa mukazi toyinza kumufosinga. Sena zinawambe ndowooza nti yabadde akaana agamba mwana wange Ssematimba agenda kumusaddaaka nga zikinabadde ndowooza nti Ssematimba bwaba abadde agenda kusaddaaka omwana ekyo kibi. Omwana oyo nga bamukutte n'atugambirawo. Nze obuyambi bwomuba nabwo. Nti baganye ayaganye okulabirira omwana. Nedda yankutte obuyambi bubaawo ne tumusaasira. Naye yanyumirwa n'abeera n'omwana emyaka 10. Ate kati ali mu fyuca ya mwana gy'ayonoona. Omanya abakazi. Okay. Ate abakazi nkino nga tonaba kuleeta gundiyo. Abakazi tubawooninga. Ffe abasajja tuli babbi. Tuli babbi. Nkuzaalamu omwana ne nkukyawa n'akaanako ne nkakyayiramu. Era kaakati kyenjagala nkutegeeze. Gwe mukazi yenna yenna ali ku TV kaakati alaba. Ng'oli mu affeya n'omusajja akuzaddemu omwana. Omusajja mukwate bulungi nnyo. Kye kituufu. Kubanga omusajja ajja kwekyanga akusuulirewo omwana. Ffe twakula. Nze nina mutabani wange bamuyita Paulo. Mukulu wange yamuzaala. Naye omukazi yagenda ne bafuna obutakkaanya naki ne mukulu wange Richard. Naye n'okutuusa olwaleero omwana ye twamuggyayo. Ali waffe niyo omusajja yagaana naye ng'ekyebika ekimuganya omukazi ebintu byeyamukolangamu nojja n'omuvumanvuma nojja n'onvuma tumamanyi nti muli sente muziira ku baana bammwe kati kano akakazi ekikakaayanya kalaba sente tekajja kuzifuna omwana owobuwala omwana wa buwala nze ngamba yeetaaga She has got a mother in America. She has got a mother in America. Nedda. So the same mwana wange mukwa muteke wa stepmother. Abantu baine mitima janja. Eyo fitina je mwe fitina. Oyo mwana yagenda okuwasa. Yagenda okwagala Ssematimba ngakimanyi Ssematimba mufumba alina mukazi we n'abaana be. Era ng'akyayagala kuyingira mu famire y'abali. Ndowooza yali ayagala kale basigale nga bamuweereza buweereza buyambi. Buyambi naye teyandyabiza byama n'atuuka n'okwogera lwe baamukwana. Ate teyandyayise na maidi. Yandigambye nti nze yali girlfriend wange, boyfriend wange. Neero otandika n'okwogera. Ne maidi mbugasomba nnyo. Kakati kaavuddeyo ne kaasamira ensi yonna. Kakati kaafunyeemu ki? Ne kaasama akati katuuse bala abakazi ba activist.
bano bakazi ba activist abata amaka ga abantu uhulide kakati tarayinda che bayamba maka buliyo mwa amaka ga mainengeri jaga tambuzamu gwabagambye no mukazi omuloya omunyankole yani abadayagala kweshibe nyo kusema timba yani ono mukazi matembe mwanyi matembe wange mukwano gwange mukwano gwo kati matembe yawada matembe taina muntu ye na gwe yali awadde magezi nasigala mbufumbo okujja ko ya magezi gayamba ye noyo musajja gwe yalwanganga gwe yalwanganga rugazi nafuko mutawa wo mutawana wona ebusira leti mami katika nkule singo mwalo yajja wa bamukwatira twaina obuyana naye tebamukwata kubanga yagamba bamutwala process by process yagamba tajja gamba nti bamukutte tebamukwata ndoza kwali kati nanti kati yandi ise so, boy girlfriend nene sema timba da ye baderavu namanya sema timba namanya katonge mandwa yakulinye toya ulacho olya eranze chenjagala asoke nkulage hey sema kati omusajja oyo mutunulire ali mu nyumba omu ali mu omu hey Emandwe mulumiddo kumala omwaka mulamba. Hey. Ngali muno omukozi. Ngali muno omukozi. Hmm. Zine bwambeera nze nange. Ngwanga. Akubule kato. Ezagala kulimba. Ulira kato. Emandwe endi kumutwe. Omutogo nagunnuma guzimba. Omanyira na bakazi. Abakazi tebamanyi basajja.